Enjawulo wakati wa Dean Lubowa Saava, mukwano gwange, ne Joel Ssenyonyi ya buli omu asinga munne ebintu bingi. Kale olwokuba buli omu alina munne, buli omu kyasinza munne, nga temusobola kwe, you cannot. Twali tulaba basajja bakulu nti bwe tugenda mu byamawulire, mu investigative journalism, nga tugenda nti tugenda mu mawulire ag'okunoonyereza, okusima obusonga okubuggyayo. Joel naye munnamawulire ne Dean munnamawulire. Awo Dean asingira ddala Joel wala nnyo. Bwe tugenda mu muzannyo gwa kale labisa labisa, vunza vunza, nga tugukola journalistically, nga tukozesa mawulire, era Joel Ssenyonyi tasobola kusinga Dean, because Dean caliber ye ey'abannamawulire yanjawulo nnyo n'eya Joel. Joel ne bw'abadde ali mu mawulire okuva gye yatandikira yonna mu UBC wa yonna, ali mu caliber.